Zewa so Emmanuel mugamba chi mugiye baliko je mukola nyongero balumisa ako ne okwala musako ne batumira nnyo mukola mwembu amanyo tugoberera we love you so much tubagala nnyo nokusinga kitala omwana omwala manyikidwa nga Zahara Toto oba Nalumansi Zahara omwana omwala ono asobodde okubanga atwalibwako mu benganda za Robin Roberts Robin Roberts ono ye musajja ayagala Zahara mu mbeera nga mwali bano banjagala nga bwendi mu byonna bye bamuyita byonna byali amwagala era Zahara yadayo ku TV n'amutuuma substitute kali just imagine okubeera nga oli substitute eri omukyala eyo neno avugye eri abantu banyiiga bwe bitabu yabe atabuseemuka eri ewa Don Solo Zahara n'akunya emisinde paka ewa Robin Roberts era Robin Roberts n'amunaazaako ennaku oba okitegeera Kugana chuna achi nyumiriza I was like nade mulaba abakazi mufune ku basajja bababerera ku bali ugane ne unyo watu promoting achikati yageze na gama ati abakazi mbasaba bera ne ku substitute yao asoro kwe emirira na ida some things ebita nyuma promoting ku TV national TV no yogere kigambo ngecho tifune ku msajja nganze bwenina what are you promoting towards the young girls generation ndake kukiriza amwe kulaba abantu mitoronge ngaba abo bali mukulaba ku TV na ye if they hear statement like that one chiba chibi Na yo nongo cho tuchijewo, Robin Roberts, guwandisi chinyoche, oba substitute wenga ba muhita, ya gezi na mwanjuli ya familia yeye, okuli guwaita Tony Dozani Safia. Ono mtsaja, abadeo nyoku wa Zahara, elabli chimweche tagisa ku Zahara nga viganye, ne wiki ba mugobele misine na rajana, wiki sibiri na ambilida, Robin Roberts, ono mtsaja na njini kampani ya betting yono, na University of Payne, Jima. Ina muka senti, ya abadenga mkuma akuma no kubwane kante ambesa besa, nokumbu dabda bwana nasalamu etike mpaka a familia ye ne bamula bako ne bamwanjula era ne bakubiriza Zahara aleme kusulira Robin Roberts amubererewo ayagala nnyo mutabani wawe nga mutabani we basobodde okubanga mwagala which is okay ti yakoze ya yeah, which is very good bino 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 bizeo after Don Solo kwa kwani Zahara Toto according to what I heard Zahara shiraga mayagama ti ayagadde Robin Roberts okumala emyaka ndoza munana 8 years naye nga abiri yao yakiyita mu kujja bayendako eno bwadda bayendako eri bwadda agamba sometimes bebintu bino bituweebulira ddala nda Zahara bino ebintu nebwankubadde kino ebikuweebula believe me or not bina levo kwe bikuteeka you become so cheap bina levo kwe bikuteeka bweti tategerekeka ebintu bino tebikugamba you know kugat Biku sobera, nze wasi Emmanuel.